fana nyinge la bichi munange okuva sawa mukaga zake nokwera sawa 10 nga mukaze dokita Cephco mukute bamukwalira na wange wano makaga ange nga kajja mukambi kamuita mwanyina wako nge nkola yabo bebakola ne bababa sajja Cephco wangambye nti mukazi wa Oluvudde bwabanga ali Oluvudde nga lwange dokita Cephco munange nja kukusaba nkwetondere emirundi 10 Cephco bwe mbanga mukazi wa Oluvudde lwange ngenda kwetondere emirundi 10 kya kubiri ngenda kuwa obukadde 10 kya kusatu Cephco nsaba onsibe emyaka 10 nga mukazi wa Oluvudde lwange naye dokita Cephco bobera nga mukazi wa Oluvudde lwange ekwe wagambo yasama wagambo yogera nnyo oli munene oina abalene mu government ye nyoko era kakati wabudde mukomera ngo wana omusimanye president Museveni simanye bihije gwe ngenda kutoka nawe Cephco wangambye nasindikira mukazi wo kakazi ke bifananyi byange nga mukwane ebyebyo byobwerere dokita Cephco nsaba olete bwinoyo nsaba olete video ezo era mbadde nsaba zitegeke zibere kumpi kubanga ogenda ziwaye eringa obujulizi kubanga nze omusango nakutaddeyo dokita Cephco boleta sigundi ezunga olese video zange nga yenze Sheikh Umar nga ndi bwerere nga zisindikidde mukazi wo munange ngenda kwetondera emirundi 10 emirala dokita Cephco boleta video zange nga ndi bwerere zisindikidde mukazi wo ngenda kukuwa obukadde 10 dokita Cephco boleta video zange nga zisindikidde mukazi wo nga mukwana munange ngenda kusaba nsibwe n'emyaka emirala 10 Cephco Cephco lona siru togo walutakude ate mubere eyo ne mwepanka panka nti nze nsobola nze malako gundi nga ya mulema nze muyinza kati gufuna kuba saba buli wosubira obuyambi kubanze yakukuteko munange nakulembeza ekigambo ekikugamba nti sirina mpisa kyemba nsazeewo okukola ngenda kukikola kyemba nsazeewo okulwana nkirwana wallahi billahi tallahi ne bibana awaawaala bifaanana bitya nga mulabye vidiyo eno mbakakasa mbasaba mugambe taata wa Cephco mama wa Cephco kojja wa Cephco baganda ba Cephco mikwano gya Cephco siraba n'omu maaso gange nkozi munaanoonya kanso wange ngenda kukwata nga nkukwatira mu mateeka kubanga nze sirina gavumenti yange sirina gwanga lyange ngenda kuvunana nga nkuvunaanira mu mateeka naawe Cephco kye waalikoze n'oyita mu mateeka bweba olabanga nina kye nnakusobya naye bino bye wayasamye ogenda kunjabya onjabya gwe wampika nnemeddwa okwabibwa abantu abategeera ate olwo ene mmese gwe kiyenje ojja ogambe mbu ogenda kuyabyanze munze nalutankudde kompelevo levo Cephco oyina bwoziwa abalala sinze munnange katonda yampa akabiri katono nga bwe wandaba ku lwokutaano olwo lwe baakukwata kuba wali tontuukiriranga kokundaba live ku olwo lwe baakukwata oba lwe nakwata lwe wajja maka gange munnange lwe wandabako live naye mukasayiza abo bwe wandabamu nzitowa ndowooza oba kye kyakupikise n'olowooza n'ogamba nti kogende eri owalampa omwera mannyo wabuuse enkulu kukunowalampa ekiswa Cephco nkubuulira ekigambo kino nakugambye nti fulufiga kaali kasaana wawalampye muvule n'ogenda eri waggulu mu ntikko obuzibu gundi Saimo bwe yakutisse yakutte jirita n'akuwa osale omuvule gugwe omunene bwe guti ngati munnange wona ogukubira ekigo Cephco Cephco assalamu alaikum warahmatullah embi nabwe kityo kyemba nkoze bwe mba nkikoze gwe ne bonodde eyo n'ogamba nti akasajja kayina empisa embi mba nkikusuubiramu abooluganda bisimillah nangiridde olutalo nti dokita Cephco ngenda kumukwata namuwadde olweggulo okuva eggulo paka sawa mukaaga ajja ntukeko wananeetondere esawa zaaweddeko mukaaga nga simulaba mpanise vidiyo eno ngambagamba abalabye ku Cephco mumugambe munoonya era abalabye ku dokita Cephco mumugambe ntitajje wangu okwetonda wallahi ngenda mukwata
Nyenda kumukwata mu mbeera yonna ebyogerwa byogerwe naye mbagambye first of all on the sirina mpisa. Ebinagenda okwogerwa byonna mbisuubirira mbimanyi. Naye waddemu nabyogera ne mukola mutya? Alhamdulillah mbisuubirira mbyaniriza. Ete mugenda nakunda bakulu okuleka luno lwe munda bye. Ebigenda okukolwa seetaaga kulaba wano maama wa Cephco mbwa nonya. Ajja kwetondera ku mutabani we tojje nnyabo era kuono jangenda kukwata nkugalire seetaaga kulaba wano kitaawe wa Cephco chance yabaddewo wabadde olina okusitula mutabani wo n'omundeetera wano nanneetondera naye nga bwe mutazze bambi temujja era temujjiranga ddala seetaaga kulaba mikwano gya Cephco nga muzze nti muzze okuneetondererako Cephco abooluganda ndi wanjawulo mbalala muve ku biri folo fija bye yamukwata bw'amala okumukwata ne mugamba ate kaakati ffe era kaakati tuli bino nabiri mubira bitya nze bwe ŋŋenda okumukwata engalo zange bwe baba ne mugenda muwulira nti Sheikh Umar wakute Cephco bwe baba byo byonna bye muteekateeka okukola temubikola temujja okuneetondera ne bwe munaayogera ebifaanana bitya mu muddeeyo okusimuza mwe mwogere by'omu kyasobola kyawulira nkirindiridde mujja kubikola naye nga nze nkakutte Cephco ŋŋenda kukwata nga bwe waŋŋambye nti nakwata mukazi wo ne mutwala simanyi ne musindikira obwereere bwange nga mukwanaanize mukwana ebbanga ddene era Cephco nsinga okusomeddwa oli musajja musiraamu n'oluwalabu walusoma nze byensomera abantu edduwa tobimanyi alhamdulillah Cephco kakati yewe kwawula omusajja n'omulenzi yesaawa eno Cephco bw'oba ng'onsinga omulimu guno gwe nkola nze ŋŋenda kuguvaamu Cephco okuva olwaleero otuumibwe Sheikh Ismail Cephco naye bwe kitaaba ekyo nze sigenda kuddamu kweyita Sheikh Umar bwono nnema okukwata Cephco Cephco bwe mmala n'okwata ebifaananyi bino byowaŋŋambye mbu nasindikira mukazi we ebifaananyi byange nga ndi bwereere nga nkwana mukazi wo okuleka olwokutaano luli olwokutaano lwe baakukwata nze olunaku ssaawa lwali lwakutaano essaawa mukaaga bwe natandika okuwatisaapinga ne kakaziko message zonna ŋŋenda zibateerayo ne mpatisa ekipinga ne kakaziko nga full figure yantumye nga njagala kukwata gwe era bwe bandagaawo mukaakano ne zino message ne bazindaga zonna mu full figure simanyi Cephco abbi abasirikale ba full figure yeetenda mbu mugezi naye atembe yakakazike kaalyamu kuba Cephco talina mulimu naye nange nakimanya nti Cephco talina mulimu naye ne bangamba okukwata Cephco.